Okyatukoze bulungi, gwakoze okusalawo okw'okutambula n'olutimbe olwa Vibe amakyaga olunaku luno olw'e Sunday nga tukyewaddeyo okutambula naawe okubanga tukutuusaako ensonga ez'ennyovu zeweetaaga okubanga mukwano gwange ogoberera nnyo. Mukadde kano nsaba tukkiriziganye mala okuba nti nkutwalako mu nsi y'Ebuyudaaya olwo nga twolekedde ebitundu ebya Middle East tuzzeeyo okwekenneenya kye bayita olutalo nga bwe lukyatambudde. Omanyi wano bwe tugendako mu bitundu ebyo tutunuulira olutalo bwe lufaanana ne Gaza n'engeri abasajja b'eggwanga lya Isirayiri gye babeera bongedde okubanga lwakiri bakikolamu. Naye ate tetukoma awo, tugendako ne mu lutalo kafungula nkete oli wakati w'abasajja ba Hizbullah n'abasajja b'eggye ery'eggwanga erya Isirayiri. Asonga twamaze okulaba obulumbaganyo mu Yudaya bwe yakoze ku Gaza, ate leka tugendeko mu lutabalo tulabe engeri abajaasi b'eggwanga erya Isirayiri gye bongedde okubanga bafa. Abamu ne batuuka n'okubanga bawoggana, omanyi omujaasi okuwowola ng'ayita nnyina maama kwegamba nti tekikkirizika ate nga kituufu naye nkiddamu, abajaasi atuuka okuwowola ng'ayita nnyina. Era n'abamu balabwako nga bw'osobola okubanga otulakawo wansi w'omuti n'owujjalirakaawo, naye omujaasi omusanga ayina w'atuddeko awo ataddewo ekifunfugo, naye nga mukwano gwange ali awo ali mu kunya maaso akaaba maziga. Abatuuka omubuuza nti sajenti kiki, sajenti nga tanyega. Okumubuuza ennyo n'omulemerako yakugamba nti ebintu ne baatuteekamu nze binzitidde bakyali bange bangi mbikooye. Kale nga bino byonna abyongera okulaga akazito bambi amajaga eggwanga erya Isirayiri akegaliko olunaku olwaleero. Bino tugenda okubyogera ng'abajaasi musanvu bo ezifumbe waabwe zivunikiddwa, abajaasi 38 balumiziddwa bya nsuso, zibadde ennumba mukwano gwange mu maserengeta ag'eggwanga erya Lebanon ewabadde nate okubisa n'okw'amaanyi wakati w'abasajja ab'eggye lya Isirayiri n'abasajja bano aba Hizbullah. Kino kyongedde okulaga nate mukwano gwange obukaawu bw'olutalo nga bulufaanana olwaleero oluvannyuma lw'ennaku 3 ez'omuddiriŋŋanwa nga buli kadde bakulipootingira abajaasi 9 battiddwa, abajaasi 11 battiddwa, 8 battiddwa. Kaakati mu nnaku ezo ez'omuddiriŋŋanwa mwetulabidde n'omuwendo guno omulala gw'abajaasi 7 ab'eggwanga ery'Obuyudaaya bwe batyo nabo abattiddwa omusajja Omuhizbullah. Abasajja bakulu batugamba nti ye mundu kati yavuddemu ekisa ebeera kati mundu esekebbuka ebyaddala kati kwekuba kwetwala watakyali mukwano gwange laavu yonna. Abasajja bakulu batugamba ng'omaze okutegeera bano abafudde saako n'abo abalumizeddwa amuwulire gatulaga nga chopa ez'eggwanga erya Isirayiri akawungeza ak'olunaku olwajjo zaabadde bize si lwakuba nti zigenze kola operation za kulumba nedda, wabula nga ziri mu kusomba busombi ziba zaakabulirayo nti ateera mukomeewo. Waliwo abalala bana abalumiziddwa nti ateera mukomeewo, waliwo afudde. Kati no yeyembeera baana baliwo eri munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri ne bannaffe ab'eggwanga erya Lebanon. Abasajja bakulu batugamba nti ku bano benkubulidde lwakiri abalumiziddwa mene in serious condition, embeera gye balimu batugamba yenyamiza, embeera gye balimu yeeraliikiriza, tasulawo tasiibawo tabukeesa ge maloboozi ago agava mu bajaasi bannaabwe sofa abagezaako okubanga batuliramu ku mbeera bw'etyo nno nga bw'eri. Njagala nkutegeeze okusira ku mawulire ge tufunako olunaku olwaleero ekyabaana abafudde ssaako n'abalumiziddwa kituuse n'okuyitira mu mawulire gennyini ag'eggwanga erya Isirayiri disclosing nti wabaddewo embeera enzibu ennyo, nti wabaddewo the difficult situated incident involving the forces in southern Lebanon, nti wabaddewo embeera ebadde enzito ddala mu maserengeta ag'eggwanga lya Lebanon ewali abaana baffe gye bali mu kubanga bakubira emmundu. Oluvannyuma lw'okubanga batulipootingidde ekyo kwe kutuuka okubanga batunnyonnyola mukwano gwange ogubadde, abasajja bakulu newankubadde nga batugamba nti mu Isirayiri kiri haramu tokkirizibwa kumala gafulumya mawulire agakwata ku by'entalo, naye ssebo nti abantu bagafulumya mpola mpola era ogenda okumaliriza nga lwakiri gamaze okuba nti gagudde matu gaabo wananyenki. Okusira ku mawulire kati gatulaga nti 61 troops have been injured in southern Lebanon during the past 24 hours gwe bali ssaawa 2 mu nnyo zivuddeko emabega abajaasi ba Isirayiri tubala 61 abalumiziddwa, naye nga tugambye 61 bano abalumiziddwa mu operations ez'enjawulo gye bali mu kubanga bekubira n'omusajja Omuhizbullah, nga n'abamu ku bajaasi ba Isirayiri baatuuse n'okwogera ku ba Hizbullah bano abamu nga babaye
bayitanga obulyo mukwano gwange mizimu oba tulwanagana na misambwa nti abasajja bafubutuka gyotasuubira n'oli okwotandika okumpulira mukwano gwange embeera ey'okusindogoma okw'ebyasi wamu n'ebikompola ebitutta abangi. Kale nembeera abweti bwe kyayongedde okubanga etambula wali munda mu ggwanga erya Isirayiri ajjukira nti bino bituukidde nga lunaku lwabadde ate lwakutaano atugamba olw'okusajjo nga nalo lwabadde lwa ttabbu nnyo eri bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri oluvannyuma lw'okufiirwayo abajaasi 10 omulundi gumu newankubadde twasoose kutegeerako abajaasi 9 baatugambye mu baabadde ku ndeboolebo kwabadde kuno omulala eyakutuse olwo ne bafuuka abajaasi mukwano gwange 10 balambirira. Eyo nno y'embeera nakati ekyayongedde okuba nga lwaki literese kyekimu abasajja bakulu bano mukwano gwange ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri mu bekwekoote baatanula okuba nga batongoza ebyokuttaka munda mu ggwanga erya Lebanon naye ng'obudde buno byongedde okufuuka ddedi lennyo eri bannaffe bano Abayudaaya. Kale ka nkutegeeze ggwe mukwano gwange atugoberera walo operations ez'omutawaana ezongedde okuba nga zikolebwa abasajja bano aba Hizbullah ne bakangaza ne bagamba nti ekyamazima twetaaga okuba nga tubategeeza olunaku olwaleero okulaba nga tewali mirembe gye mugenda kuba nga mufuna bantu mmwe temugenda kufuna mirembe akamu n'akettondo nti waliwo ebikompula 125 bino byatuuse okuba nga binyuginyizibwa ne byolekera ekitundu ekimanyiddwa nga Galilee era bwe byolekera ekitundu eky'e Galilee eno tutegeddeko nga bannansi b'eggwanga erya Isirayiri batandise kubeera mu dduka mbirimbiri nga tewakyalira vu n'akamu n'akettondo oli nga takyalinda biragiro ebimugamba puliizi musenguke waliwo embeera gye tutuukamu ng'enkola y'omutwe yeekuwa ensanirira nga tojja kulinda ssebo biragiro kuva jende anti nno batulagidde tusenkwe nga ggwe mwennyini puresha yokayoka ebe kulagira kimu nti ekyo ino ky'oteekeddwa okuba ng'okola kaakati nno y'embeera eyo etuuse ne ku bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri mu bitundu ebino ebimanyiddwa nga eby'e Galilee omusajja nkubuuliddeko gy'abatuuzizzaako ebikompola 125 biramba. Waliwo amawulire agamanyiddwa nga Channel 12 ga ggwanga limanyiddwa nga lya Isirayiri bano bagamba kitutte essaawa zibadde nga 2 namba naye ng'essaawa ezo zibadde za bunkenke wonna nga bawananchi munda mu nsi y'Ebuyudaaya buli omu yeebuuza bakati omuntu agowengewa anti w'oli bikubba n'egy oyagala okuyitayo yonna ng'ebikompola bikubba ekintu ekibatadde mu kattu mukwano gwange akaamaanyi ennyo ddala aso nti obulamu obw'olutalo bwotyo ne bubukyafaananye naye nga ggwe kimanye nti amagya g'eggwanga erya Isirayiri wabatuukidde mu kaseera kano nga kibaliko be basinga okuba nga bakitegeera embeera gye baliko olwaliro nga bamaze okuduumira okutandika ebikwekooto munda mu Lebanon be bayinza okuba nga bagikunyumiza naye nga kimanye nti birungi si birungi oluvannyuma lw'okukizuula nti ne bannaffe abamu ku b'eggye ly'Ebuyudaaya batandise okuba nga lwakiri beekokkola olutalo luno olwongedde okuba nga lubatwalira bannaabwe. Kale nno nkusiimye okuba nga okyali ne KSO olutimbe olwawaka kw'okyali mukwano gwange amakya g'olunaku olw'essande weebala okuba nga okyanneegaseeko.